Nkwaniza nnyo mu program Abanoonya, mwe mbaleetera abanoonya ababeezi ne basobola okutambuza obulamu. Nyongera okukubiriza abaagalana okukuuma omukwano gwammwe, kubanga mpagi nkulu nnyo mu kuleeta essanyu mu maka. Nze Philip Kagwa kutuusaako program Abanoonya. Nga sinnabatuusaako program, kasooke nkulageko ebintu mu program Abanoonya. Omuntu oyo engeri gye ndi nti oli yansumbuka yali nga mya birowoozo nga bitototo. Nitaagisa omuntu nga ebirowoozo bye nga kale bikulukulumuko just emyaka nga 2025 kutuukira ddala ku myaka 29 awo. Abamu bajja kwebuuza lwaki nnoonya omusajja omuzungu. Ye muntu gwe nali njagadde okufumbirwa mu bulamu bwange nti njagala fumbirwa musajja muzungu. Sigamba nti muli mukyama ki, kyoba ali mukyama kino. Nedda fena tuli bantu. Mu basajja abaddugavu osangamu omulungi, abalungi n'ababi. N'embazungu osangayo abalungi n'ababi. Kati nze kye nsaba Mukama andeetera omulungi. Wali obaddeko awo nga onyigirizibwa era nga olina ebiwundu by'omukwano. Gezaako kwono. My baby, njagala kuba mukwano gw'oyo gw'oyagalira ddala omunda. Erinnya lyange nze Kalyowa Robert, nzaalibwa mu disitulikiti ey'Eiganga. Obuzaale bwange n'emyaka 3 egy'obukulu banzaala 1999. Nasomako ne ntuuka mu siniya ey'okuna. Nga nzize ku Bukedde TV okunoonya omubeezi oba omukyala w'okubeera naye ewaka. Kaakati nze kati gyembeera kati mbeera Kayunga mu Wakiso District. Nkyapangisa naye ate amaka go gali mu kuzimbibwa tiganaba kuggwa bulungi, naye nga nsuubira guno omwaka bwe gunaaba gugwereddemu njakuba nyingira. Nsanyusa okulabako muzukulu wa Kyabazinga. Nange okusingana ssebo. Obulamu bugamba ki bwana Robert? Obulamu bulungi. Wibale kwaka, wibale kunyirira. Kitiibwa kya Mukama. Embeera ogisanze otya? Embeera si mbi nnyo okutwalizaamu. Obulako kimu mukyala? Mbulako ekintu kimu mukyala. Engeri gye mbeera nti ntambulatambula mawanga ag'enjawulo kati mba njagala nteeka omukyala ewaka mulekewo abeerewo. Kakati bw'onootambula ng'atuyiya akuuma ku yakola gwakukuuma waka. Mukulu Kaggwa, mba ntambudde nga ngenza okusuubula kitwala nsuubira wiiki ng'emu era nga mba nkomyewo bwe mba ngenza okusuubula wiiki ng'emu mba nkomyewo. Emirimu gyange gya busuubuzi? Emirimu gyange gya busuubuzi, nina boutique ey'abakyala then nenkola ne saluni ez'abakyala bye nsinga okukolamu ebyo. Abantu abamu balina okwemulugunya, abakyala abamu beemulugunya nti abaami abasuubuzi nti abamu mutera okusuulawo amaka gammwe, mutera okusuulawo obuvunaanyizibwa bwammwe. Ku embeera eyo nyinza gyogerako otya? Embeera eyo kyenyinza ogyogerako nsuubira si buli omu, naye nga nze nsuubira bwe mba ngenze mu kusuubula ebbanga lyemalayo si ddene nnyo nnyo ekiri awo nti ngenze amaka nga sudde aa. Ekiba kintambuziza eba bizinensi era ntuusa ekiseera bwe mba nga maliza ebintu teeri ne nkomawo ne ntambuza ebiba bisigadde eno bulungi. Wali wasizzaako? Oweekitiibwa nali mpasizzaako era ninayo omwana omu mulenzi. Ate nebitambula bitya bw'oba wawasaako? Nawasaako ne kituuka ekiseera ne wabeerawo obutakkaanya era nga w'okimanyi n'omuntu ogunali nsoose naye ng'emyaka gyennyini mito nga nsumbwasumbwamu, kale n'atambula n'akola ki? N'agenda n'avaawo. Kati wayiseewo bbanga ki?
Wese ebbanga lya myaka ena. Kusomozebwa kikwosanze? Kusomozebwa kunene nnyo kwensanze kusinziira n'emirimu gy'awaka nga ogimanyi. Emirimu gy'awaka egyo ginkaluubiriza nnyo okulya emmere ey'omu hoteeri kinkaluubiriza. Kale naye namanyira nnyo okulya emmere nga efumbiddwaka nga efumbiddwa bulungi. Kati gw'oyagala alina kuba na bisaanyizo ki? Omukyala gwe njagala ayeteekeddwa okuba nga yasomako ng'asobola okumanejinga bizinensi bwene. Mba amuleseewo bwe mba nga ntambudde nga nfulumyemu ng'asobola okumanejinga bizinensi ezo ne ziba nga zitambula bulungi era nga yasoma. Niwaba nga teyasoma kinene nnyo kigenze wala nnyo nnyo naye nga yasomako kkoko ng'asobola okubala era ng'asobola n'okwogeramu k'Oluzungu niwe luba lutondotondo naye ng'asobola okwogera kale ne bakiraya nti bulungi buli abazze mu ngeri ye. Enakuba wa myaka emeka? Omuntu oyo engeri gye ndi nti oli yansumbuka yali nga mya birowoozo nga bitototo. Nitaagisa omuntu nga ebirowoozo bye nga kale ebikulukulumuko just emyaka nga 2025 kutuukira ddala ku myaka 29 awo. Akusuubiremu biki? Omuntu oyo waabanga ze ansuubiremu okumwagala obulungi nja kumukwata ng'omukyala wanaaba mpadde amatu ge nange nja kumukwata nga omukyala bwe bamukwata. Kugenda mukwata otya? Ngenda kumukwata bulungi nga omuntu waabeera n'omuntu era gw'ayagala nga tuwuliziganya tuteesa we tutyo embeera gye tugenda kubeera nga tutambuliramu. Gwe wasooka okuba naye wali tobikola? Gwe nasooka okubeera naye nali mbikola naye engeri gye nkugambye nti abaana abato engeri gye nali nti mwana omuto kale basumbuwa biki omugamba kola kino akola kino bwatyo bwatyo naye nga nali era mukwata bulungi naye nga okimanyi nti ak'obuto kali. Omuwasa alina emyaka emeka? Mwana oyo namuwasa alina emyaka 18 kale nga alinga atuuse naye nga ebirowoozo nsuubira tebinakola ki tebinabakula bulungi. Kiki ekiyinza okulemesa omukazi? Ekiyinza okunnemesa omukazi okubeera nti alina ebigurupu. Saagala nnyo omukazi atambulira nnyo atambulira mu bikoosi. Saagala mukazi atamanyi kufumba. Saagala mukazi atawa bakadde bange kitiibwa oba abagenyi ababa bazze ki ewaka. Nze oluusi mbeera ne ba bizinesi patana bajja ewaka mba njagala obakumekume bulungi. Ekyo kisobola okubeera nti kinnemesa omukazi oba nga tosobola kumakuma abantu bakolesa ki abasobola okubeera nga batukyalira ewaka. Kati biki byogenda okwongera mu mukwano gwammwe singa oba omufunye? Omuntu oyo wemba amufunye ekisookera ddala nga wemba ng'amufunye ekisookera ddala tujja kusooka twekebezeeko. Bwe tumala okwekebeza bulungi mmusuubiza okumutwala mu bakadde be mbalabeko nange agendeko mu bakadde bange andabeko denye oluvannyuma mmusuubiza embaga ennungi ennungi ennyo era eragibwe ne ku Bukedde TV. Bwe biki byewandyagadde akkolere nga ggwe ng'omuntu? Binandagadde ankolere kati nze binandyagadde ankolere omukyala bingi sisobola kubitotola byonna kubimalayo bingi ebimu byange ng'omuntu. Endabika erina amakulu endabika y'omukyala? Endabika y'omukyala neetaaga omukyala nga brown oba chocolate omuddugavu akobanga nange ndi muddugavu maa njagala tukyuseemuko kale mu kkala. Abakwetaaze bakufunye batya? Tunulako mu kamera. Abaneetaaze banfunira ku simu yange eya WhatsApp eri 0778 42 93 2
mutano ya WhatsApp. Deni ya Airtel. Eri 0-754-89-58-59. Katumulimu katono nyo.